Ibintu byaffe si byakuva ku malwa n'ojja olumba shebe. Wasomera w'eddiini. Tulina okumunoonyerezaako. Saagala kuntiisatiisa. Mpise mbyatika byamakipa nga onyumiza byandeku, leka naawe. Nazza emisango lwa walagi. Batokira nti eggwanga lino liri mu mbeera omuzungu gy'ayinza okuyita political fantasmagoria. Gyonabira zungululu. Bannamawulire mukulike emiggo, weewuunya abasajja okubatwalaganya nga gy'oli mwabadde mulina kye mubakoze oba kye mubbye. Abaatuusiddwako ebisago wamma tubasaasiridde ddala, mbwe amagye gajja kubasasulira ez'obujjanjabi bwe bakuba bwe beetonda n'obuuza birikoma ddi bino. Onalebo tugiraba gwe nno kale, naye abalala baabaasizza emitwe. Munnamawulire lindako, kati owulira otya? Kubye kati bwe bakuba oba owulira ki? Bulumi na busungu. By'ebizibu nno nga bino ebireeta abantu okwekyawa, abamu ne beemalira ku mwenge. Maama gundi, olinayo ky'ogamba eggwanga ku bizibu byo oba ekikuleese kunywa? Musajja wange maamu tuddenja n'ennuma. Ate n'ojja onywa omwenge mu kifo ky'okunoonya ekyokulya. Sina kyakulya! Anti nange kye ngamba nti lwaki togenda n'onyoonya ekyokulya? Ngeri ndekedde awo, salaamu aleikum, walaikumu salaam. Abe Lusanja bannaffe mu lukulike. Kati omuntu anaabeerako mu nju ng'akimanyi nti eyali amusenda, gavumenti yamusasula obuwumbi bwe. Minisita Persis Namuganza yayimbye namu, bulijjo alabika ali ku puleesa ya kutebenkeza bantu. Tutalo nga luwedde, tulya mbala engule. Kubanga luno lubadde ki? Onalebo, naawe bulijjo ogira ebyannankani, manya ebyokwambala engule. Si biri biri bye babagamba. Otegeeza birala. E Busoga nayo bakwesunga obamalira ebizibu by'ettaka. Erya Busoga mmanyi we tugamba? Mwinaakuwa gw'okola ki? Era munnange gw'owa. Ndowooza era mu kiteese nako. Ebigambo ng'ebyo tunoonyeeyo abayimbi abato babiyimbeko. Akulamasanyu g'olina ndoliko muti ndo productofo eromasebyaweribonimelodi ndi part of Uganda. That's why Uganda is a part of Africa. Ayimba akola ki? Nanyumirwanga nnyo abayimbi abo bakamiliyoni ba Bobi Wine nga batandika obulamu bwabwe tebaalina mmotoka n'emu. Ne ng'amba nnimye enkooye, obeeyo we wali ssente nange ntandike. Kati ne ntandika nye nti n'esanga obuzibu okufulumya obuyimba obwo. Kale kati tukakase nti ddala omanyi okuyimba ng'otuyiwamu National Anthem. 1, 2, 3. Mekota wile afisha indaiga yunati fifo wi bate tugeza wi always ta. Kale imba yu naka Bobi Wine kamu. Fabe siri bamba bamba teka no kagoma kalubende la baba kaba kenkuba na silika. Kato kagoma kalubende la baba kaba kenkuba na silika. Naila sita ngojieko music. Mulembe guno kikyo singa okugwenyumirizaamu? Omulembe guno wengwenyumirizaamu. Gwenyumirizaamu bintu bingi. Nga twakula okulaba kunnika y'obawala oluusi tuteganda birwamu kati mbatulagirako obwereere. Kati nze ne mpuliranga ekintu ekyo kimpesa nnyo. Tuve wano. Ibintu byaffe si byakuva ku malwa n'ojja olumba shebe. Wasomera w'eddiini. Tulina okumunoonyerezaako. Saagala kuntiisatiisa. Mpise mbyatika byamakipa nga onyumiza byandeku, leka naawe. Nazza emisango lwa walagi. Batokira nti eggwanga lino liri mu mbeera omuzungu gy'ayinza okuyita political fantasmagoria. Lyabwe zungululu.